Botuka kusoma lya Kamonga Primary School edisangibwa mu district ye Kalungu wewunya olw'embeera abasomesa n'abayizi gye bawangaliramu kubanga kati ebibiina kabuyonjo n'ebifo ebirala ebyenkizo bye beeyambisa byabulira dda mu mazzi ekiraga nti obulamu bwabwe buli mu matigga. Abayizi betusanze kusomero lino bategeezezza nti bayita mu kusoomoozebwa kw'amaanyi kubanga mu kiseera kino tebakyasobola kuzannya ate nga ne mu makubo mwe bayita okugenda ku ssomero mutiisa. Mutuyambe gavumenti bakubiriza mukujje mutuyambe fani abaana be Kamunga. Tusomera mu mazzi tetukola na exercise muno mu mazzi. Mutusanga ng'ebyo ebiti amazzi gabibisse olumu tugira mu ngatto zaffe. Tugenda okutambula awo ebitoba nga kyabulidde namu n'ekikutegana ogwa na mu mazzi. Amazzi gatuyisa bubi era tugira mu bbuutusi. Ate bo abasomesa bwe batandika okulombojera obuzibu bwe bayitamu wewuunya era abasomesa abakyala bategeezezza nti ekifo kisusse okubakuba ensonyi nga n'ekitiibwa kyabwe ng'abakyala kiweebuuse. Nga baba bakyagamba endwadde zino eziriwo like COVID endwadde endala zonna bazikoze eki? Bazizinzeeko ne bazeerabira. Abaana baffe bayita mazzi, mu mazzi mulimu endwadde nnyingi. Ekiseera kino tetumanyi nti oba baba bagema bbirihaazi. Waliyo endwadde eza kolera zonna ziyitira mu bukyafu. Abasomesa tetulina we tulaga. Batulagira tuli mu training, tulina okuba smart. Tubeere example eri abaki abayizi. N'olw'embeera eri bw'eti tesobola kuba smart. Wabula kye tusinga okwagala bajje bayambe. Abayizi bana bava eri mu mwalo tebalina we bayinza kusomera lino lyokka ly'essomero eririwo mu kitundu. Abazadde b'abaana abasomera ku ssomero lino bawanjagidde gavumenti okubalongooseza essomero lino kubanga tebalina busobozi butwala baana baabwe ku masomero g'ewala. Abakulu mbaviivi batandise okulwala obukulukutu mu bigere eno okweraliikirwa lw'abaana baffe ate n'amasomero gafuukibwa. Ate tulina obuzibu bw'emisota era omusota gwadde gulumya omwana bali ku ssaawa mukaaga. Naye tusaba naye mutuyambeko. Gavumenti etusuuliridde nnyo kuba etuggyamu emisolo egy'enjawulo. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu Nyombi Mukiibi Kamadi akukulumidde abakulembeze ababaddeko obutabataasa ku mbeera eno mu ngeri y'emu n'asaba ne bakulembeze banne okukwatira awamu basabe obuyambi okuva mu bazirakisa. Obudde buno essomero lyetaaga okuyiira maalamu. Tuzze tusaba tuwandiise tuuka ku disitulikiti bwe batusuubiza nira kati. Abaana abamu bazzeemu tusuubira n'abalala ab'ebibiina ebya wansi nti obudde bonna bagenda kukola ki kuddamu okusoma. Ne tutambula ne tugenda mu ofiisi ezikwatibwako ensonga eyo ne twongera okubalaga obulumi n'okubanyonyola. Ebiseera ebisinga omuntu bw'alaba ng'ositukiddemu nga bwe ŋŋambye amaya nti aa kino kiteekwa okuba kisusse embeera abantu gye basobola okubeera nga bawangaliramu. Akola ku nsonga z'obutonde bw'ensi ku disitulikiti y'e Kalungu, Vube Richard, ategeezezza nti ekivuddeko obuzibu buno kwe kuzimba essomero lino mu ntobazi ate ne batagoberera amateeka agagobererwa nga bazimba mu ntobazi. Obukyafu bwabadde mu ttooyi ezo buli mazzi gano gonna. Kyobola agambye nti endwadde tuzimba. Zino zonna solutions ze muleeta ziri temporary until nga tukozesa tekinologi w'abantu basalawo okubeera mu bifo bw'ebiti bwe bakozesa. Akulira ebyenjigiriza ku disitulikiti y'e Kalungu, Bale David Mukasa, awanjagidde minisitule y'ebyensimbi n'ebyenjigiriza okubakwasizaako nga disitulikiti kubanga embeera ebasusseeko. Okulaba nga muvaayo n'amaanyi mangi ne tuyamba ku ssomero lino kubanga olwaliro bakama banga abaddusi bonna baweddeyo ne disitulikiti obusobozi erina butono. N'olwekyo bakama banga aba education n'aba finance mbasaba munyambe ku kizibu ky'ekya Kamunga. Ate yombaka wa pulezidenti y'e Kalungu, Pastor Tukaikiriza Caleb, nga yakulembeddemu okulambula essomero lino awanjagidde abantu abalina emirimu egy'enjawulo mu Lwera okukwasizaako gavumenti okusobola okukuuma obutonde bw'ensi. Sikugamba nti gavumenti ya wakati yokka. Twagala n'abaliraane abaliraanye alina abakozesezaamu ng'abasimi b'omusenyu, abalimi b'omuceeri, balabe nti kintu kibasobola kuyamba. Abaana baffe twasanzemu emisota. Tukyali mu ssaza lya Bene ery'e Buddu katulabe abalabirira abaana abalina.